It is the final channel B in the no. Nyongelo kujukiza nta mawe gonaka kutusi wako Dreamline Pictures 256 bakafuru okobe bifananyi wamuneke Garden Grove College esomere lyo mulembe. Onakolwa lero katutandikire wa former Prime Minister Dr. Honorable Rukahana Rugunda. Atade yo tweet ngagamba tunude ku social media nasoma ngawali wabagamba anti 2026 ajeye simbewo. Ha! Na gamba mana mmunja gazachi banaye munja gazachi chichiche munja galizanze. Na vayo mangu nyo na teka yo posting agamba ya galategeze ensi yonna kanji somena muluzungu. I would like to make it known that I have no such intentions or plans. Ochitegera mbutali nayo intentions bigende rurabyo nabya akwesimbawo oba wadde ebirowoozo. Oluvannyuma lwogamba I've read on social media postings and suggestions that I should run for president in 2026. Nga ba social media inirozi bani bonna batandise okugamba Dr. Rukahana Rugunda tisebo prime minister egwanga likya kwetaaga koye mundeke kati ono ye amanyi mukamawe ono ye doctor amanyi politics wa Uganda jukira mba diplomat sabali mu Uganda Dr. Rukahana Rugunda diplomat teri ya inza gamba mbu yakayana naye ndio baya muyombesa akochi ekikulaga ndi ye ebyobufuzi abitegeera nyo era post ye boyagirabye yabadde alina okuwandiika mangu nyo kuba amanyi ekituuseewo ku bantu abafunye ebirowoozo oba abafunye pulani ez'okwagala okuvuganya ku ntebe wa president mu Uganda woba oyagala ebizibu mu bulamu bwo woba oyagala ebizibu byo badde tomanyi na konti obirina osonga ku ntebe mu ya wa president kujivuganya ako eye ntebe just no jisonga muntu ojetaga obulamu bwo bukyuka mu mbeera zonna. So Dr. Rukahana Rugunda okuvaayo n'agamba bannaye mundeke n'omusajja mukulu ni diplomati manye ebintu bino ebitambula temundetera bizibu bannaye sirina wadde ekirowoozo wadde okwagala sirina temumpayiriza omuganda ayinza okugamba temunsi baako matuga agundi kundiisa bano abasajja be namugongo si omuntu akusibako awo ekigambo ogenda olaba nga abasajja baagala okubwebwena. Jukira mu Uganda ebyobufuzi biringa ebitagenda kukoma buli lunaku tubeera mu politics. Ebijambya bye Masaka waliwo nno gwe bakutte omu ateberezebwa okubeera nga y'omu ku abo abatema abantu. Ebijambya ebyo emboozi ebigenderako kati eraga nti nno bikozesebwa bannabyabufuzi. Ebijambya ne weewuunya bibeera nga ababikola bannabyabufuzi ate ngaera be babanja gavumenti ate be bakola ki gavumenti webeetegedde waki tetukwatirayo munnabyabufuzi oyo ne tumugamba gundi ogamba oyagala okukyusa ensi naye kino ky'obadde okola. Bannabyabufuzi abali kusaidia opposition bavuddeyo oluvannyuma olunaku olwajjo Dr. Chris Waliomos yavuddeyo n'agamba nti bazudde nti bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti be bali mu kutemaatema abantu e Masaka bavuddeyo olunaku olwaleero ne bamugamba sebo woba olina obujulizi batwale mu kkooti teekawo obujulizi bwennyini tugende mu kkooti togenda kwogera bwogezi olumu woba totegedde bintu osirikangako kitegeeza Uganda eri ready for 2026. Nze nakugamba ebyobufuzi bino byetulimu bino nabiwaayo emyaka 15 gino etaano giddako etaano n'egiddako etaano awo ndyoke nnyingire mu byobufuzi bijja kuba birekedde awo okubeeramu bino bikawoyerege bye tulimu. Sebo omuntu asobola bagamba abantu bansabye mbayambe waki abantu aba bakusabye obayambe waki olaba nga bya puleesa nnyo tobireka gambira ddala nze neetumye abantu banyambe bampe ebyo akalulu ndyeko weebiti ebyobufuzi kati nze ebyobufuzi nabiwa emyaka 15 kino ekisanja n'ekiddako nga sibitunuddeeko
Bagama zanero alina katengo. Bagama zenga ndabira wala ndise kanulya moyo ufuzi nange ndabira wala. Dokitaru kakana rugunda na yakulaze wa. Tibine byo ufuzi byetuli mwesa wenu. Tabisobola kubaye diplomati tabisobolera dala. Abantu abagezeza ko kuvayo kweyimba mu ntebeyo. Katudde ku side eyo eya NRM yennyini nga gye bali. Ebizibu ebibatuukiriddeko si bitono si byangu. So olaba omuntu ow'amaanyi nga Dr. Lukakana Rugunda ng'avaayo y'aba alina kweyalabira n'amanya obuzibu bwe buyinza okuva. Omuntu gwe bayita Captain Mike Mukula. Captain Mike Mukula yagayako okwesimbawokko ku bwa pulezidenti. Ebizibu ne bimujjira. Okuva olwo Captain Mike Mukula taddangayo ku level kwe yali. Ki kutunula mu ntebe ya bwa pulezidenti. Omuntu omulala Right Honorable Amama Mbabazi. Naye okuva lwe yasonga mu ntebe eyo ebintu byamwononekera bubi nnyo. Okitegeera in fact yavaako ne bateekako Rugunda kyokka ng'ate ba mukwano. Naye ebintu byamwononekera kutunula mu ntebe ya bwa pulezidenti. Omuntu omulala Dr. Kizza Besigye ndowooza ye yabasooka okubeera nga ali awo mwene ali mu amaanyi n'atunula mu ntebe. Era ebizibu ebituukiridde Dr. Kizza Besigye emyaka abiri gy'amaze mu by'obufuzi by'akalulu paka bwe yatuuse n'agambo waayi ebyakalulu nze mbikozeeki mbivuddemu mbikooye naye ebizibu yabiraba. Essaawa eno ebyobufuzi gwe biriko Bobi Wine ye yavudde out of nowhere tabadde mu direct politics wadde nyimba ze zibaddemu tabadde directly connected to politics era najja natekawo ekibiina ekipya NUP n'abeera nga w'amaanyi nga w'amaanyi kati Dr. Rugunda ono ye yabaze n'agamba bino ebyobufuzi bikubya puleesa biyinza okwabya katengo obanga tosazeewo okwesonyiwa ate wali entebe y'obwa pulezidenti oba togyesonyiye eyinza okutulisa akatengo. So avuddeyo mangu n'apostinga n'agamba mundeke sibirimu sibirowoozaako sirivyetantala sirina wadde na kirowoozo wadde pulaani mu 2026 abantu bakyalinsa gikolera training mu 2021 kitegeeza emyaka ena gigenda kuba gya training tugoba 2026 ke katenga akali awo. Anyway, tweyongereyo omukulu bali mwezo aguze ambulance 3 eba MP banupu bambi bagezezaako okuzza mbantu ambulance eyo tomanya diroji etaaga tubebaza mwenna ababaka abaguza ambulance ne muziwaayo ku malwaliro kuba bannaye ambulance yeetaagisibwa ambulance yo yeetaagisibwa ddala era ndowooza munnabyabufuzi yandibadde ku musala gw'omunene ennyo agulirako constituency ya ambulance nga waakiri 5 enaaziteekaawo abantu ne batandika ebiddako n'amalero ne gafuna emmotoka. Tumanya nti ebintu bino eby'ambyulensi biki kati tebikyali bizibu nnyo. So ndi musanyufu nnyo eri omukulu bali mwezo wa Nakawa okubanga yasuddewo ambyulensi ezo 3. Segirinya alina naye ebyabajja eyo bya tabu. Segirinya ono bambi musajja simanyi musango gwe gutuuse naye nga naye byabajja birungi birungi tanna disappointing amuwadde bemupya bali ku opposition. Dala abapya tebannaba ku disappointing nnyo ndowooza bakyalina touch n'abantu kyokola abakola ebintu nga bituukirira ddala ku muntu. Olunaku olwaleero neeyongereyo oba anyway yongera okujjukiza nti amawega nakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okkuba ebifaananyi wano mu ggwanga gowe n'ayagala ebintu ebikwatagana ne camera work kamera video bichebe Dreamline Pictures 256 bobo okubira bajja ko asobola okuyamba mu ngeri emu obendala wano wembuliza gwokirowooza kochi Dr. Lukakana Rugunda okujja okwesimbawo mu 2026 senga wadde yagambye tayagala naye gwe senga wadde tannagamba wandigambye otya akalulu akalina oba yandibadde nga Honorable Amama Mbabazi yajjanga abantu bamuwagira naye akalulu kabula mu box simanyi kyatuukawo hinga akalulu tekawera bulungi. Anyway, gekamauli agatambula esawa eno. It is the final channel being the no. I'm out.